Amara agongera okuvaako wa agongera okuvaako e Nalufenya ewali principal wa NUP. Ebifeeyo Bobi yakwatiddwa onaku lweggulo n'atwalibwa e Nalufenya. E Nalufenya mmanyiyo n'ebibeerayo mu bimanyi. Erinnyero likanganya abantu newankubadde ekigambibwa nti ebyalo byavaawo naye kati siika kazadde babantu bo baavaayo. Bobi White yakwaddwa mu disitulikiti y'e Luwuka emitundu y'obusoga era ng'avunaanibwa kukunganya bantu n'okugezaako okusiiga COVID-19. Era olunaku lweggulo poliisi n'efulumya ekiwandiiko ekiraga emisango gye bagenda omuvunaana. Ebyabadde omwabitegedde this morning. Ekiro ba Ssenyonyi baagenzeeyo Lubongo ya Lewis n'abasigadde. Olwaleero yeegattiddwako Ssegirinya naye yakwatiddwa ne bamugatta ku muwanguzi ne Bobi bonna gye bali. Kakati gentegeddeko nti ababyokwerinda olunaku lwaleero baabadde bakoze enteekateeka one esooka Bobi Wine abadde alina okutwalibwa mu kkooti eyiganga avunaaniwe omusango ogezaako okusiiga bannayuganda COVID-19 mu kagenderere. Naye tanaba kutwalibwa newenkolidde story eno akawungeezi kano katuli musaaziringa mu 10 kitundu abaali tanaba kutwalibwa nga tebanawanya okuwa nsonga lwaki tanaba kutwalibwa eyiganga mu kkooti. Tetumanyi baba naso kubitinga time oba tebasobole ekyo kimu. Ekyokubiri Bobi Wine aganye okusayininga police bond emuta. Babadde basazeewo bamwe police bond ayimbulwe. Bobi Wine n'agaana n'abagamba nti nze sigenda kusayininga police bond nga temukkiriza baloya bange kujja kundaba. Jukira baloya ba Bobi Wine okuli nku nyingi muwada ne team nga weeri team ya NUP ekola ku byanamateeka yabadde ekeddeyo bogeraganye n'omuntu waabwe wabula they were denied access okusobola okubanga boogerako ne Bobi Wine annyonnyola ebigenda mu maaso amugaidinga ebyamateeka wabula yalabiddeo nga bamuwaate kiwandiiko asayininge police bond ateebwe ye n'agamba no please eya police bond sigenda bisayininga ate muuze ne reporting neyanjule mugenda kwa mumalira obudde Bobi kyayagala bamutwale mu kkooti gye babiggwera wabula ebyawano ebyokusayininga police bond si mwetegefu kugisayininga. Neyotogera kaongezi kalira badde aganye okusayininga police bond yeyo olw'ensonga agamba tasobola kusayininga police bond nga talina bannamateeka. Ati kyomukimanyi eddembe ly'abuntu okukola kyoyagala just in case singa biba bitabuseemu. So bwe gutebe guli ensonga za His Excellency Bobi Wine wetuyimiridde ne banne aba people power bo bangi bakunganye ku poliisi y'e Nalufenya naye nga poliisi yataddewo olukomera ne bagamba meters 2 okuva ku poliisi meters 2 ze tubaagala mu distance eyo muzimanyi meters 2 bwe zenkana ebyo ebisa by'ompira ng'ebyi nga 2 kitegeeza pima ekisaawo okuva ero n'eri n'ekigalo kigatteko ye distance bwe babeetaaga okusobola okuba nga basembera kukomerawo naye nga okuva ku makya poliisi enago yakutteko obedda bayimba ennyimba zaabwe n'okulabika nti batabuka ku bigenda mu maaso.